Amanya mpiti kwa Bukenya Nelson. Message yange genda eri bannabyabufuzi. Aba batwala emikolo egy'okuziika nga akadaala k'ebyobufuzi. Naye nga tebakuyise, jjukira mu kufa teri akuyita. Teri muntu ayinza kukuwa invitation letter nti jangu nfiiriddwa mama wange oba taata wange ojjangu oziike. Wabula mwetwala mwekka. N'olutuukayo ne muwamba emikolo ne muva ku bigendererwa ebyabatuta eby'okuziika. Emikolo egyo ne mugifuula egy'ebyobufuzi ate nga bafudde si bannabyabufuzi. Okugeza ng'okuziika kwa jjo kwa mu Pastor Yiga. Mwayonoonya okuziika kw'omusajja. Omusajja abaana beesunga ebigambo ebirungi ebyoirye ebibaliwo emyoyo ebibagumya kubanga bali mu nnaku nti bafiiriddwako taata waabwe. Bali mu ssaawa oba essaala ezisembayo nga taata waabwe akyaliwo nga kyansi kaka gye balina nti nno bawulire ku bigambo by'abantu oba ab'obuvunaanyizibwa ebibazzaamu amaanyi. N'abantu bennyininnyini nga baagala ebigambo ebibazzaamu amaanyi edda baabuuliranga ebigambo naawe omuntu ne weetegeka n'omanya nti okufa gyekuli neetegese ntya ng'anze naye emikolo egy'okuziika mwagifulidde eddala gya byabufuzi ne mwono n'omukolo sigamba nti nooba Pastor Yiga munnabyabufuzi Pastor Yiga si munnabyabufuzi ekitegeeza nti abo byobufuzi tebirina kubeerawo tulina kutulowooza ebintu birala nnyonyonyo bya bintu biriowa mwoyo bya mikyaki bya bintu bya Katonda. Niyo omuntu abaddengawo temugenda mumulaba mu ddwaliro temumuwa ssente tebamuyambe ku ssente togenze na bassa yonayonayona wabula otegese suuti n'omukazi n'otegeka ekitengi gwe n'ogenda kino tekiriko nti oba FDC oba wa NUP oba wa NRM kubanga olunaku lweggulu Betikame yasosodde ekola ebintu ebyo yeyetaanudde ebintu ebyo yabitandise azze mu kampeyini. Bitika nolavudeo ne bwebwani ninajja ninakola ekintu ekimu ne mufuula ebintu bya kampeyini temuzina ssente. Omuntu omugagga yekala omugagga kizibu nnyo okusobya singoze ne bbasa nga nze tonoojuwa abantu balina we bagumira ne bannamwalo ne bagamba waayi kayogera alina kyatuwadde naye tolina ky'oleese wabula mwogera bwogezi ku mukolo gw'abantu mulimu gwonoona omukolo gw'abantu ogw'emirembe nga gulina kuba gwa mirembe kubanga afudde muntu wa Katonda nga tulina kuwulira bintu biva nga bikwatagana ku bya Katonda naye mwonoonya omukolo gwagenze kumaliriza nga guguze na Teargas naye nga mumubireeta tebakuyise nti oba invitation leta baagikwalira ng'oziike. Obadde ekyomulabirira nti nooba ogenzeeko mukyalira mu ddwaliro wabula okufa wemuwulira nti oli yafudde mwe ne mudduka emisinde mutegeka butegesi ngoye za kwambala ne mutegeka n'ebigambo eby'okwogera ne bbasa togitegeka wabula n'ogenda oyono n'omukolo gw'abaano bannabyabufuzi tekiriko nti oba FDC oba NUP oba NRM oba mumwagala mwe mutegeka okufa ewammwe mulinda okufa okubeera ewammwe kubanga mwemuli bannabyabufuzi mubyogerere ngeye wammwe ne si kulina muntu ng'afudde nga mukolo si gwa byabufuzi gw'otwaleko ebyobufuzi omukolo ogw'ennaku ne gufuuka gwa ssanyu gw'abayaaya kubba bantu baakubya abantu ebintu ekireeta ekyo byabufuzi naye ng'omuntu si munnabyabufuzi afudde kiba kirungi nnyo n'obyogera ku mukolo ng'afudde munnabyabufuzi obagamba nti abadde munnabyabufuzi nnyo afudde si munnabyabufuzi kati mwe kibaleeta ku mukolo gwa munnamwe ogusembayo abaana balina ennaku kubanga essaala esembayo gwego omulundi ogusembayo okulaba ku kitaabwe nti wuuyawo mu kanisa tugenda muziika wali naye gwe n'okola ebintu nga tebiyamba gwe ebigambo by'ezaokugenda kadaala nga biyamba gwe tebirina byo bikwatakanira n'abaana eri bamala omuziika njagala okubamu akafaananyi oba wali ofiiriddwako n'otunuulira amalaalo nga baleseeyo omwana wo oba taata wo n'ogamba nti kati taata wange wuuyo ali mu ttaka gwe tubadde tubeera naye naye ng'ate abalala bali mu masanyu byabufuzi bamaze okuziika bali mu kuwuubira bantu essanyu lye eririwo n'obuyaayi biki byenomina okubba naye nga abaana bo mubaleseewa fine singa owaayo ssente omuntu agumirako naga omusajja owaayo akatuwaddeyo kasente katugumira awo oba omukazi atuwaddeyo kasente naye mwonoonya omukolo gw'okuziika mugufudde gwa byabufuzi temutute na ssente si kirungi naawe gwerinda ewammwe weolifiirwa ewammwe bakikkola olabe nga toli wa byabufuzi oba wa byabufuzi tekirina buzibu ng'oli munnabyabufuzi tokirabamu buzibu naye kati mwe mwafunyeemu mwayisizzaawo ebyammwe abaana b'essaawa zino bali mu kukungubaga obuyaayi bwayitiridde abantu baabakubye abantu baababbye lwa byabufuzi kwefuga mulambo ate ng'omulambo si gunna byabufuzi ensonga ndozeetegerekese bulungi tekiriiko sagala munkwetegere tekiriiko nti noono oba ono wabula mwe mwemanyi
Mulimu n'abasanyuka ng'oli afudde n'agamba why kangenenzi kinyinga ategeka bigambo bibya kuogera. Ekyo kyokka kyokka kyategeka teri na basajja ategeka. Agamba ngenda kuogera bwe ne bwe n'engoye n'azigolola ezigenda. Nyingo mukolo sigwa bya bufuzi. Muliko kwesiba ku mirambo gya bannammwe. Mwe muyisewe ebyammwe. Olunaku olwaleero Pulezidenti anominatingiddwa Pulezidenti Museveni. Era agoberedde bulungi amateeka ag'ebyakakiiko k'ebyokulonda. Nti baagala abantu batono. Ndowooza y'ensonga lwaki Pulezidenti Museveni gwe basooka okunominatinga ab'ekyakulabirako eri abalala. Naye bw'otunuulira ku social media owulira nga abawagizi baba bibiina eby'enjawulo bagamba abantu baffe mujje muwerekere ku kandidaati waffe agenda nominating. Naye nga jjukira nti baagambye tebaagala bantu. Kati kino kikuwa eky'okuyiga. Poliisi yaffe eno gye mulaba si yeetegeera ennyo. Era kiri kulikole nti mu nsi yonna yonna kizibu okusanga owa poliisi ng'ategeera. Abapoliisi bonna bonna entegeera yaabwe y'emu. Mwalaba ab'omu America bye tugamba nga ensi gye tulabirako batta bantu nga tebalina kye bakoze. Facho muku atamutwala ku poliisi n'amutta. Ekyo kikulaga nti nno mu nsi yonna yonna poliisi nfuuta tegeera. Kati era weewalenga nnyo okubeera ekyokulabirako okusoma mawulire nga bakusoma mawulire mu bintu ebitalina makulu. Nti babadde beekalakaasa ne bamukuba essasi. N'afa. Amawulire gajja kusoma kuba kube mawulire nnyo oba ofudde. Ekyo kyonna kimanya nti oba ofudde. Ojja kubeera waswaga nnyo, mawulire bagakube, bukidde kuteekeko, ne monitor zonna zonna ziwandike ku ggwe, naye ensonga eri emu nti oba ofudde. Kati weewalenga nnyo okubeera mu mawulire nga Google boogerako mu nsonga ezitalina makulu. Nga tofunamu. Nkugambye poliisi yesinga obutategeera. Abapoliisi abo b'olaba banywa ebitamiiza. Abapoliisi bajja amaze emyaka 7 tafulumyanga ku ssasi. Bajja mugamba nti enkya gw'oli ku operation. Akwate emmundu ye ateeke ne kawalagi ke mu nsawo. Banywa buwala gy'abo bapoliisi be mulaba. Kino nkyogeza bukakafu mu buyina. Si bonna niye abamu. Kati ajja ojja mujjukira mukola effujjo ne mubakuba amayinja yajja kukwanukuza ssasi. Nkugambye tebategeera entegeera yaabwe ntono nnyo abamu si bonna. Kubanga Eva bo bajja bakole ensobi niye ensobi gwe ejjidde ku ggwe lwaki ejjira ku ggwe. Nti bapoliisi yakoze ensobi n'akuba amasasi mu bantu. Ni lwaki ggwe? Kubanga yakimanyi nti nowe nkuba mu bbanga essasi terigenda kutta muntu. Niye yagenda ddi kuba bw'ati. Oluusi ataddeko kawalagi ke ensobi ajja kumala omwenge gumuggweko nga bamugamba wassa omuntu. Naye nga ggwe ofudde. Oluusi tebajja namutegeera nti yakusse kubanga abantu bajja kuba bangi nnyo kakavuyo. Jjukira balwawo n'okuba amasasi. Bamutrainingana amala emyaka 10 nga tafulumyanga tatangaanadde kamyo. Nawulira ayagala naye kutta ku muntu. Emundu agiwekedde emyaka 10. Lwaki akigeseresiza ku ggwe? Lwaki okkiriza ebyo? Kale bano b'ebyobufuzi abo nga bagamba mbu nnina abantu mujje wamma. Mukola nsobi kubanga mwe muli safe ddala ba leaders. Mwe teri ajja batta. Niba na abantu ababagenderako be muwaga be bajja okufa. Ate nga waliyo life after election is. Buli muntu yeetaaga munne. Kijja kulikika bulungi nnyo nga mpulira essanyu nga tumaze election is ffenna ne tusigalawo nga tuli balamu. Kubanga Uganda erina okugenda mu maaso. Uganda tegenda kukoma ku 2021 okulonda kuno. Si weegenda okukoma. Twetaaga buli muntu yeetaaga munne era twetaaga tubeerewo tulabe Uganda engeri gy'egendamu mu maaso. There is life after election is. Oyiwawo omubiri ojja guyiwawo n'essasi terimanyi mubiri. Ate nkugambye nti teriyo wa poliisi ategeera 100%. Abamu bategeera niye abo abawansi abo. Ensobi ajja gikolera ku ggwe. Lwaki okkiriza ensobi okukolera ku ggwe? Yambala t-shirt y'emyufu eraga omuntu omwagizi wo. Obuliwa anti nga mugenda kwewandiisa lunaku ki, yambala t-shirt yo oba essaat ye eraga obuwagizi bwo, genda okole. Bwe kusaba kwange. Naye ggwe onaagamba nti ogenda kwetaba mu buvuyo, kijja kuba kibi nnyo nga ggwe avuddemu
ngukafiride mukubanga polisi yo netegefu kola chone chone chisoboka ngisawa iteka munkola mateka gebaji tadde continue abantu tibetagiwa banji atema mbaga mamoji kashiko kibikuru nakama tetwagala bantu mumuga mamoji tuino kwewandisa eyintu ebyo byalingawe mabega munjo ga Museveni atidde nnyo okuva emabega campaign zizezi ku lwenzo nga twabadde eyo kirwadde nikati mwinyine ndowooza egamba tino mu Uganda temuli corona eye ndowooza kigayinza giwuliriza ni waba Amerika ni waba Italy kubanga abantu bafiirwa dde abantu baabwe nga bafa corona agamawanga gemwogerako kati gwawulira nga owakanya nti teri corona nga kulabanga gwe atategeera nategeera kubanga bo baafiirwa nnyo abantu ne baazirana ne basiika abantu mu birindi nga tebaagala na kumanya nti no ninanyini mulambo n'atagulaba na konti omuntu wange afudika mulabeko ngofa ne bakuteekayo butesi mu ekirindi kubanga tukkiriza okulaba wa corona kati bwe bawulira nga mugamba muno simanyi bali batugana batya okwerekera omuntu waffe mbu olwokuba waliyo corona simanyi mu Uganda teri corona bugu bajja okulaba ng'atategeera ate Pulezidenti Museveni yakyuka nti bagambe alistrict nnyo ku corona nnyo kubanga era y'ensonga lwaki ne Uganda eriko emu ku mawanga agasinza okukwata obulungi ensonga za corona nti ye mukadde tayinza kukkiriza abantu kulwala corona kubanga naye ajja muntu okakamutte ate jjukira ye emyaka gye walwala corona tayinza kumala nenaku ezi kubanga ye muzeeyi corona ayisabo byabaze kati mmwe y'ensonga lwaki alistrict nnyo ku kirwadde ekyo okulaba nga tukigoba mu Uganda nti ye ate iwe kimukwatako kimutwalira ddala singa pulezidenti yali muvubuka singa agamba ekijja kijje kubanga abantu babagambye bajeemu singa pulezidenti yali nga muvubuka singa yagamba dda nti korona waabitaka abitte kubanga agezezaako kubategeeza korona ne mugamba taliyo nnyo olwokuba nnino muzeeyi emyaka gigenze nga korona wanaakwata n'atuka mu bantu abamuliraanye naye ajja mutta alistrikiti nnyo ku kirwadde ekyo songa lwaki agoberera amateeka era y'ensonga lwaki ku luno bagamba teriiyo campaign nadde awamu tulabanga zikugwa lwa mpaka ekikyamu kale n'olw'ensonga ezo saagala nnyo okusukkawo awo naye nga tubeetaaga nga ffenna tuli balamu there's a life after elections buli omu yeetaaga munne twagala tubalabeko nkugambe nti wandabye naye Bobi Wine wawangula ngambe nti watulabye Uganda yino genda maaso tegenda kukoma ku 2021 yino genda maaso ate Uganda yino genda maaso n'abantu baayo ffena ffena twetaaga nga mwe tuli mu Uganda ofe ebiri oleme kufa bya kisiro Bukenya Nelson awo nkomye ku YouTube kwendi Bukenya Media ne ku Facebook Bukenya Media awo nkomye.